Yes, ku mukutu kwetuli mbalamusizza mwenna tubadde tubulanganya ebbanga ddene nnyo naye nkomyewo. Mwami Kizito nkwebaza nnyo muganda wange pamwe eddakiika emu. Yes, musharinge muyite bannammwe tubadde tubulanganya ebbanga libadde ddene mbaddeko ku mirimu ya gavumenti. Yes, Eddie Kisembo nkulamusizza muganda wange ng'oluddewo okulabika temwerabira bannange. Saawa zigenda kubeera 2 Chemical Ali ajja egenda kubeera open roof. Tewali kuzikiza, tewali kuzibira muntu liiso. If nange nkulamusizza munnange bannange buli atuuka atuweeyo nze bannange nzija wano kubasaba shares. Buli atuuka wano atuweeyo shares nga zizo. Yes, muganda wange Eddie Kisembo nkulamusizza Allen Namboze namwenna abeekuumira ku mukutu guno. Omukutu tugenda kuguyita the leveling ground. Wano wetuweera level. Wano bw'oba toyagala kuwulira level, Kansala Kavuma Ibrahim omukulembeze kansubire nti watuuse ddeeka mwokya. Okay. Ekiggula luggi nga muganda wange Fred Lumbuye bw'agamba kigenda kubeera nti mwenna bannange abaagala okwesimbawo okuva ku LC1 ba councillors baani kugenda ku magombolola ku constituency ku miruka everywhere twala tugende. Mugende mubeere nga mufuna empapula zammwe kamwokya wanene kamwokya tupulaninga okubeera nga tuyikwipingawo covid ono singa Museveni aggulawo ekisaawe tugenda kubeera nga tuteekawo ebyuma eby'omulembe kamwokya kubanga ebyuma byonna twamala dde okubigula. So mwenna mugende kamwokya okuva ku LC1 ba councillors baani mwenna mugende mubeere nga mujjayo endorsement papers zammwe. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan obagwe Hassan banaye mwetuuma amanya agayina meaning. Tetwagala kulaba amanya gatalina meaning. So bannange ekiggula luggi weoba omanyi nti oyagala okubeera nga omuntu wa people power akuyimirira emabega. Kino njagala kukibajjukiza. Bw'oba omanyi nti omuntu wa people power oyagala akuyimirira emabega, please genda ekamwokya ku office zaffe ku secretariat ojjeyo empapula. Bajja kulimbalimba ng'oli wa FDC ng'osubjectinga ku people power bakugaana ogendayo. Bannange tulaba nga abaana baganya okukola ki. Mukyala Stella Nyanzi tonna bagenda kufuna endorsement ne by the way mukimanyi buli omu kati alina okumanya omuntu gwe tuleeta. Mu Kampala sofa John Eddie nange nkulamusizza. Mu Kampala ndowooza mumanyi abantu be tuleeta. Ku Bwawumani MP Shamimu Malende. MP waffe mumumanyi na mutu wa watu. Abantu be Kampala mutu wa watu chairman Nyanzi waali talina gy'alaga. Yonna Kampala twagala tugikola iki. Kino ekya meya tugenda kubeera nga tuba communicatinga. Lukwago bw'onaddamu empisa abantu ba people power bali ready okuvotinga. Kino nkikugamba. Lukwago bw'onaddamu empisa n'oggwamu amalalala nkimanya aba FDC bakulimba nti oddire Besigye mu bigere naye ekyo kya bulimba. So Shamimu Malende ye candidate waffe. Shamimu Malende ye candidate waffe. Bannange omukyalo oyo nno mumanyi bulungi. Omukyalo oyo bannange atubeereddewo n'agenda sometimes akozesa no ku busente bwe. Abaana ba people power n'abeera nga abawa legal protection. The only thing kye tuyinza omuwa kiri ekintu eki kubeera nga bwensiba mbagamba. So njagala okubasaba mwenna abatannajjayo mpapula mugende mubeere nga mujjayo empapula. Kino njagala principal waffe yajja okukyogerako. Principal waffe yajja okukyogerako.
bannange bwe mulabanga muli ba people power namwe mwena ate naddala mu abalonzi bannange bwe mulaba ba people power kati nga Kawempe North Kawempe South tuinayo ono Dr. Gundi Roy Sembogga tuinayo Bashiru bannange Bashiru ne Roy mutule wansi mwaguringe muleme kubuzaabuza bantu okitegeera Segirinya bwaba Latifu ne Latifu ono simutegeera Latifu mwalimu waffe sikutegeera kubanga kati watugamba mbogenda kubwa meya ate kati ozeeyo sikutegeera bwana Lebo Latifu Mr. Update yawo mu secondinga banange Mr. Update yawo eyenze kifaawo wakiri Mr. Update okitegeera so kyekyo kibadde kiggula gundi mwena mugende Kamoocha newankubadde nawulidde nti babadde bakoze eki babadde balumbyeyo ne bakubayo tiya gaasi naye mbadde mbasaba mwenna abapoliisi mwenna abapoliisi mbadde mbasaba ekintu kimu naawe mwami Saabiti abantu ba people power we are not violent muntu takula nnyo kino njagala kukiddamu abantu ba people power we are not violent naye muntu takula nnyo bannange njagala obbagamba tetuli violent naye we can be violent kino njagala kukibamatiza muntu takudde nnyo ekyo kyonka nkikomyawo mukwano gwange Fred Lumbuye yavaayo n'abagamba mmwe mwenna abantu ba people power ne bwoba oli mukulembeze ne bwoba oli musuubuzi naddala mu aba informal sector eggulo nabadde mbalaba nga mulina akagundi ke mwagala okugwamu akatego ke mwagala okugwamu mulabye Hamu baagigudde Hamu yaguddewo ebizimbe bye nammwe mwasazeewo okuggulawo by force bannange mmwe mwenna abasuubuzi b'omu Kampala mwenna njagala okubagamba ffe tulina ekibiina kyaffe ekya informal sector ekikulibwa muganda wange Nyanzi njagala okubagamba nga Fred bwe yabagamba for now abantu ba people power temwe participating mu kwekalakaasa kwonna kino nkiddamu abantu ba people power temwe participating mu kwekalakaasa kwonna Kasiita wayise okwekalakaasa abantu baggulewo amaduuka naye Kasiita tewalabiseeko kino nkiddamu for now abantu b'omu Kampala mwenna abatukola mu Azakedi bw'oba omanyi nti oli wa people power ogwa mu kibiina kye tuyita informal sector so bw'oba tonnawulira office ya informal sector ng'ekugamba kola bwoti please njagala mugaana okulya amagi wakyaliyo omuwula okwekalakaasa tujja kwekalakaasa ate tujja kukola n'ebisingaawo so mbadde mbasaba mwenna temubeera confused temubeera misled by nga bye twalabye bya Kasiita bye yakoze mubaddewo for how many months close to 5 months nga temukola ki nga temukola naye nga mukola mu rabadaba style time egenda kutuuka Museveni agenda kuggulawo katoka kajja okwogera agenda kuggulawo naye tugenda kulaba lwaki ye Museveni asinze zino ensi endala okubeera nga ye bannayuganda bakola ki ababonyabonya bwati ekintu ekyo kye ngenda okubannyonnyola waliwo Museveni diiru gy'agoba so abantu ba people power mbasaba ekintu kino mwenna especially mu abaana ababoda mu abakyala Muzakedi mu baganda baffe abasuubula abantu bo mu kikuubo okugenda batandika okukola tebamala kwekalakaasa so please don't be misled
Don't be misled. Abantu bekatwe, abantu bawa nabalabye nga Lukwago anoonya bululu. Nga Lukwago aba misleadinga. Lukwago tabawereddeewo kubanga yakulira ekibuga Kampala. Ekibuga Kampala ekyo kirina LC5, kirina minisita, simanya kirina ARDC, simanya ani akikulira. So abantu ba people power mbasaba bannange tebababuza okujjako principal waffe n'ebibiina ebyetowadde ne bikeera ku makya ne bigamba bannange mumanyi tukole bwe tuti naye akaseera tekannatuuka temujjula bitannajja. Abantu ba people power, please be calm. Temukozesa access force. Time egenda kutuuka kyetufumba kiri kumpi kujja. Kino njagadde mbayiseewo mbagambye bannange mwenna abandaba namwe bagenda okulaba live zange naddala mu abali abakozi mubeere calm. Mwalabye mwenna abaana abawerekera Bobby okuva Ejjinja paka Kampala, abaana ba boda amafuta mumanyije mwagajja. Bobby akyatambula era mujja kuboli awo nga akasimu kavuga. Soon this week alina gyagenda okugenda. Niyo olw'okuba ebintu byaffe twagala bikuuma mu rabadaba style tetuyinza kuvaayo ne tubagamba nti Bobby agenda kubeera somewhere. Ajja kumala kutuuka then nammwe mugende kubanga kati nkimanyi Bobby gyalaga ababoda batandise okugenda mpola mpola. So abantu ba people power, please mbegayiridde. Don't be trapped. Okitegera? So for now abantu ekamocha abantu bazze okupikinga forms nga bwe muwulidde babagamba. So fakati tugenda mu bantu mutwalo mulamba okuva mu northern tebabalya sente. People power eri all over Uganda. Ate mugenda kukiprovingira ku Bobby Wine kubanga Bobby Wine agenda kutalaga Uganda yonna. Va kubano babesi yabadde babuzabuza simanya wano simanya wa nota tukako wadde Rukunjiri nota tukako wadde simanya amudati kapuchorwa simanya wa. Bobby agenda kubeera nga atuuka buli area yonna. So please tebabalye ebinusu ne babagamba nti eyo people power ya Baganda ekyo tebabaleme kukibalimba. Bagezezzaako nnyo okubeera nga batuteeka mu tribalism ne tuvaayo. Ne bateeka ne batutwala mu simanya mu byamadini ne tuvaayo. People power accommodating buli omu. Ate kino eky'okupickinga forms nabagamba wano abantu waliwo abajuliza online, waliwo omuntu ng'ali mu kibiina nga FDC nga yakikoowa oba NRM ng'amanyi nti obwana revealinga alliance ye ku people power ajja kubeera jeopardized, ajja kubeera disturbed. Abantu bano basazeewo ne bakola ki? Ne basirika. Kati tugenze ku nsonga enkulu. Njagala wano we mba mutambuliza video eno. Njagala wano we muba mutambuliza video eno. Njagala mutambuze video eno. Tugenze ku nsonga enkulu. Allah la. Okay. Tugenze ku nsonga enkulu. Ensonga enkulu enkozesezza video eno egenda kuba okusooka. Njagala okubagamba nti abantu ba FDC singa temwegendereze muweereddwa possibility okubeera nga mwabaliyo bannankyukakyuka kubanga FDC eyo gye mulaba erimu abantu abaagala enkyukakyuka naye bambi baafuna ekizibu ne bafuna bakulembeze nga bo tebaagala ku nkyukakyuka. Kino nkiddamu. FDC eyo aims and objectives zaayo baali bagiforminga
yali eri ku mulamwa ng'eyagala kujjako Museveni. Naye abakulembeze baayo tebaagala Museveni aveeko. Kyova olaba for now baleeta obugundi ne mulaba noono omukyala Honorable Kiza. Honorable Kiza oyo bwe yafuuka leader of opposition mu parliament. Leader of opposition. Ekintu ekyo kyakwasa nnyo Busungu Besigye. Kaakati njagala obbagamba Katonda bw'atalya nguzi FDC mbagamba esaanawo. Kino nkiddamu. Katonda bw'atalya nguzi FDC eri mu kusaanawo nga NRM bwe yasaanawo kubanga yo NRM tekyaliwo. NRM singa Museveni akeera ku makya n'akikinga bucket. Kyentegeeza nti singa Allah n'akeera ku makya n'ayita Museveni eyo yegenda okumakinga end of Museveni. Kaakati nga bwe nabagamba mu previous video yange ne mbagamba nti empapula zonna aba FDC bazipiikinze n'olwaleero Nabira agenze n'apiikinga. Nabira aba FDC bagamba nti Nabira Naggayi ya forginga nomination papers. Okumanya ekintu kino kyenjagala obbageetegeeza FDC erina dictatorship munda muli nti omuntu ali ogu atayogerwako atagambwako ye yalinda bwabanga tewannabaawo kintu kikolebwa bwabanga tannabaawo kintu kyasalawo tekikolebwa. Njagala obbagamba kuno kwayungako n'omuntu omulala era omuntu yenna agezaako okusonga mu bifo eby'engalo. Mu FDC mulimu ebifo bisatu. Mulimu ekifo kya president flag bearer oba presidential candidate waabwe. Mulimu n'ekya leader of opposition oba amuntu akulira ba MPs baabwe bonna. Mulimu kati muzzeemu n'ekifo kya Lord Mayor. Kati lwaki Nabira Naggayi abeera penalized? Nabira Naggayi yagenda n'akimayo nomination papers. N'aba FDC bagambye mbu nomination papers za Nabira Naggayi ziyakola ki? Ziyapiikinga zaali nfu. Mbu yaziforginga. Okitegeera. Era Mahadi Damulira wano oli musajja mugundi oli musajja wa FDC ogambye mbu Nabira Naggayi nomination papers yaziforginga. Nabira Naggayi sigwe mulundi ogusoosa okujjira ku kadi ya FDC. Guno kugenda kubeera oba mulundi gwa kumeka. Era ogambye nti siye yazipiikinga wabula yasindika muntu. Naye bw'azikomezzaawo empapula zino azikomezzaawo nga deadline ekoze eki egenze. Nabira Naggayi sigwe gusoosa okubeera siri wano kumwogerera. Okitegeera. So mbadde mbasaba aba FDC olw'obugundi bwammwe buno bwe mulina temudisaidinze twabawa possibility okubeera nga mujja nga mutwegattako fe aba people power kubanga people power fe tuliko. Nze kojja omugezi ndi myaka 4 n'ekintu naye bwe ndaba omuvubuka ow'emyaka 30 20 mukkiriza ne ngamba nti oyo yaliko. Omanya omutakkiriza buno bubi nnyo era omuntu atakkiriza bwe mulaba engeri gy'afaamu. Mobutu Sese Seko wazabanga yagaana okukkiriza yafiira Casablanca yafiira wa. Museveni agaanye okukkiriza. Museveni agenda kufa bubi. Kino njagala kukibagamba. Besigye ogaanye okukkiriza. Besigye ogenda kubeera ngo ending up nga toyina kyolina. Angela Mayanja nkulamusizza. So mwebyo ebintu ebyo bye bibadde. So FDC eno kiri suspected mbu Mugisha Muntu kati agenda kufuna abantu abadefectinze okuva mu FDC abayingira Mugisha Muntu. Naye abantu abo abayingire wa Mugisha Muntu temumanyi waje balaga. Kino nkiddamu. Mwemwe mugenda kulaba MPs abasinga bonna nga bakoze ki badefectinze ogenda wa okugendewa ewa Mugisha Muntu. Naye temumanyi waje balaga era ani abateeka mu ssente. Mugisha Muntu tatambula bweru wa Uganda nti alinga Besigye nti agenda kufuna ssente mu ba donors. Mugisha Muntu ssente yazijjawa.
mutekeewo amaaso ki amaaso ku lutimbe. So mbagambye Mugisha Muntu agenda kufuuka one of the biggest parties in Uganda. Abantu ba NRM bali abava kwegamba batya okujja mu people power. Ate njagala obagamba bannange temututya kubanga ba NRM muli eyo mukaaba amaziga mukaaba kati mpulidde Mugisha Muntu awelo kaminze woman MP warakai bannange ate tova mu gundi tova mu flying pan n'ogwa mu muliro. Mwemwe namwe bagenda okujoininga Mugisha Muntu njagala okubagamba nti mumanye waje mulaga temuyingira mu Mugisha Muntu lwa excitement. Temuyingira Mugisha Muntu because you are excited kubanga it's the same status quo. So abantu ba FDC we mutegendereze mwemwe n'abasemujunganda mwemwe n'abanamboze toli mu gundi niyo subira mbo yagala kujira ku gundi mwegendereze otherwise ekibiina kyamwe kigenda kusaanawo. Ekibiina kyamwe kigenda kusaanayo. Ekibiina kyamwe kigenda kusaanawo abantu ba FDC kino nkibagamba kubanga as I'm talking to you FDC tebanafuna flaga beara. Besige agamba wabannange bwe nagenda atene kubanga Kyagulanyi ono effect eno. Effect ya Kyagulanyi ebadde nzibu nnyo. Buli muntu yenna asongwayo atya. Buli muntu yenna kati muti okuraninga ne Kyagulanyi kubanga you are going to get the biggest surprise. Chemutalabangako fe wonna we mututwala wonna. Ate njagala okuwoninga Electoral Commission. Njagala warning yange egende wa muganda wange bya Mukama. Si muganda wange neba Mukama njagala okuwoninga. Omanyi anything scientific. Ebintu ebisinza okubonyaabonya ensi eno bye bintu ebiri mu computer. Ebintu ebisinga okubonyaabonya ensi eno muganda wange bya Mukama ne Electoral Commission mumanyi bayita ba hackers. Mumanyi wano feza akaunti zaffe babadde baze hackinze wano. Nemwe mukwate security y'eggwanga yonna obulamu bw'eggwanga bwonna mbu mu butwale mu buteeke ku America eina ba security experts abafaanana batya naye America tekerangako ku macha negamba nti egenda kulondera kuki kubanga America eina everything, fastest broadband, fastest internet, Uganda muziyita wifi nete bakerangako ku macha ne bakera ku macha ne bagamba security y'abantu bagikwate bagiteeke kuki bagiteeke ku gundi ku science simanyi oba digital. So njagala okubalabula mmwe muyinza okera ku macha ne mulowooza nti mutegeka scientific elections naye mugenda kufuna surprise of yogundi. Eggulo mwakoze ekintu mu abantu ba Electoral Commission ne mugezaako mbu mwagala okutestinga mwe mwataddeko Bobi Wine, mwataddeko Museveni, ne muteekako Bobi Wine, ne muteekako Besigye, ne muteekako ne Mao, ne Mugisha Muntu. Ne mugamba ani gwe bana mwakikoze ku Twitter. Naye mwerabidde nti Twitter esobola okusensinga something fake. Naye mmwe nnyini mwe mwavuddeyo ku akaunti yammwe. Akaunti mwagiguddewo ne mutandika mbu mukola trials. Ne mwagenza okugendayo ng'aba njagala bagamba bannayuganda bali kuli each and everything when it comes to social media, when it comes to digital, bannayuganda bali advanced nnyo. Era kyovola banganze mbagamba nti buno obululu we muleeta obwa scientific, buno obululu we muleeta nti mugenda bu programminga, computer zijja kutegeeza abantu irregularities zonna. Muyinza okera ku machanga baba hackinze omuntu naawa Kyagulanyi results ennyingi oba omuntu naawa Museveni results entono oba omuntu najjayo temujja kusobola kukola kintu kino.
kino njagala kukibagamba muddeeyo ku kulonda kuli okwokuteekamu akapapula n'oteekamu akapapula n'obala nti Kyagulanyi naye mugenda kufuna miserable, mugenda kufuna ekintu ekigenda obashookinga. Mwafunye eggulu ekyabashookinze era mwafuddeyo ne mukideclaring nti kiri fake. How did you see that thing that it's fake? Mwakitegedde mutya nti kiri fake? Because mwakitaddeyo nga musuubira nti bakaddeyideyi bammwe be bali ku internet, abaana ba people power, abantu bekyukakyuka. Ate lwaki Kyagulanyi nabagamba, lwaki Kyagulanyi ayagala akalulu ke mwetegekera? Lwaki Kyagulanyi akimanyi nti gwe bya Mukama? You subject yourself to Museveni. Lwaki Kyagulanyi ayagala akalulu kano? Simply because akimanyi. Ne Kyagulanyi kennyini akimanyi bulungi nnyo nti there is no way we mugenda okubbira akalulu kano. Ne mukaleta mu scientific, ne muleta mu mathematics, ne mukaleta mu geography, ne mukaleta mu digital, ne mukaleta mu oral, ne mukaleta mu physical, ne munakaleta mu ngundi efaanana etya. Kana akalulu munna Uganda njagala okugamba gwandaba. Ebintu byakyuka. Ebintu byakyuka. Twavaayo wano ne tubagamba nti Uganda teri coronavirus. Twavaayo wano ne tubagamba ne tuyimirira ku internet wano ne tubagamba bannange Uganda teri coronavirus. Naye kati mutandise okwerabirako, muli bize mu inbox zaffe mutubuuza bannange kiki. Neewunyiza olwaleero Dr. Omulamba gwe okuva mu Ministry ya Health. Why do you inbox omusajja nga Kojja Omugezi? Nze Kojja Omugezi siri doctor. Naye njagala okugamba nkozesa amagezi agange ge bakola ki ge banzaala nago. Kyovola bagwe munna Uganda ndaba. Please njagala obeeraawo bw'okwata ekigambo kya Kyagulanyi kino kye yakugamba nti weebereremu. Bannange mu abantu be Uganda mulaba mukola lugabire. Abantu be Uganda mmwe njagala okubagamba muyina amagezi. Ate ago amagezi ge mulina musinga bano abaana abasomedde Makerere University. Njagala obagamba okugenda ku ssomero. Bwe munaagenda nga musensinga omuntu eyasooka okukola emmotoka oba omuntu eyasooka okukola ennyonyi teyalina masters degree. Okusoma kuno, there is a reason lwaki tugenda okusoma. Kyovola banga ye Bobby akugamba nti bw'anaafuuka president waliwo ezo essatu. Bannange mujje mugenderere. Omuntu omuyimbi aba mugezi nnyo. Omuntu ayiya. Bannange mmwe Uganda mukola amafumu. Uganda mukola amajambiya. Uganda mwaweesanga mulaba okuweesa okwo naye bwe mukutwala ku advanced level mumanyi nti musobola okukola ne AK-47. Gwe tolowooza munna Uganda nti omuntu akola fu AK-47 bomu aba w'amaanyi nnyo. Bannange kyovola banga omuzungu akamba nti if common sense was common everybody would have been with common sense. Waliwo amagezi ago amazaale. Gwandaba wano bwe nkugamba nti sharinga video yange muliko abantu 108 naye njagala okugamba abantu abalina common sense bwe bagenda okusharinga video yange. Bannayuganda babakuumidde nnyo mu buzibe nga babagamba nti buli muntu agenze ku ssomero ye mugezi. Nze bannange covid ono alyokanga najja. Coronavirus ono alyokananga najja. Leero lwentegedde ensi bwefaanana. Coronavirus ono aliokanga najja ne Kyagulanyi ono aliokanga najja. Kubanga bannanga abantu be Uganda mubadde mwefe ebya nnyo. Abantu be Uganda mubadde mwefe ebya nnyo. Nga mwe mukeera ku makya ne mulowooza nti ebyo by'abattu mwebaze, ebyo by'abakahinda otafiire, ebyo by'aba simanya ani ono Muwenda, Andrew Mwenda, simanya ebyo by'abarwa omushana. Bannange buli kimu kiri meant for you. Laba Amini yali taasi yasoma, laba we yateeka eggwanga lyaffe. Neraba Museveni agambye nti alina diguri. Museveni akugamba nti alina diguri
naye njagala okubabuuza mmwe, njagala omuntu aveeyo nga Obi wa Museveni. Museveni abagamba nti alina diguri, nti yasomera Entale, n'asomera Embala, simanye Embalala, n'asomera wa, naye njagala babuuza mmwe mwenna ne Dar es Salaam gye yasomera. Museveni bw'avaayo ne Besigye nga balina ba Obizi baabwe, nze njagala mumbuulire. So abantu be Uganda muleme kwefeebya. Bwe muneefeebya common sense okeera kumacha abantu be Uganda mubadde bannanga abantu be Uganda ffe tutambudde tuli Bulaaya eno naye abazungu bano be mulaba ebintu bye bakola byonna biri programmed. Gwe bw'oba oyagala okumanya nti abazungu bano amagezi gaabwe sigali awo nti agatiisa, tebalina bwongo budda. Omuntu ab'omu yekka n'ayiya ekintu, bw'ayiya ekintu n'akiteeka at disposal, n'akiteeka nga mu computer eyo giswitchinga on, ne bakugamba nti omanyi nti clicking wali. Bw'oba bakusomesezza omusolo, bw'oba bakusomesezza politics, bw'oba bakusomesezza science, bwe bakugamba nti clicking ku link eyo nga yeggula page programming nze yonna. Kayemba Dominic nawe nkulamusiza. Bannange buli atuuka sharinge. Bana ba mama njagala bagamba temubulowooza nti okubeera Uganda eyo nti mwe muli bakyamu nnyo, bannange muli bakabi nnyo. Ffe tubeere n'amazima ga Katonda mu ggulu ng'omuzungu abantu abasinga bali ku zi grant. Mwe abakyala abakola mu Middle East muli bakabi nnyo. Mwe abasajja mwe abavuga boda, mwe abasajja mwe abavuga taxi, nokeera ku macha n'ozimba ennyumba yo wallahi n'ogimaliriza okuva ku musingi paka ku mabaati nga toyina na ssente gye weewoze. Mwe abantu be Uganda muli bakabi nnyo. Ffe gana amayumba ge tulimu up until now bank ekyagabanja. Ene Bulaaya ekintu ekisinga obugagga banka, insurance, ba politicians. Beekolamu akakuukulu. Era be bali emabega wa bino bisimanya bi coronavirus bino bye mulaba bino. So njagala nze okujja wano mbabuuse kojja omugezi mbagambe bwe muneebeerera mu bannange bwokeera ku makya n'ova wano n'ogamba mbeera kamwokya. Nkoze ntya okuyiiya ddala mbeere nga ndeeta emyera 3. N'ogenda mu kibuga n'otuula ku Nasaroodi awo n'oyiiya. Bannange Uganda mmwe muli bayiiya. Waliwo muganda wange wano Frost, mwana computer scientist yasomera ku buzibu, naye omwana ayine miracles zaakola. Mwe abaana b'e Kampala bu video bwaffe buno bwe musalaasala, wallahi if we can utilize ne tuba equipping ne computer ez'omulembe, bannange Uganda tugenda kubeera bakabi nnyo. Nze n'essimu gye njogererako eno ya Vodafone, naye wallahi call center yaabwe baagitwala ne bagiteeka Tripoli. Okuba essimu Tripoli nga n'abasajja tebamanyi kwogera, Abawarabu tebamanyi kwogera Luzungu. What of if bwenjogerezeganya ne Vodafone, call center negiteeka e Kampala oba negiteeka e Nakasongola, Uganda eri abaana aboogera Oluzungu. Naye nga wallahi musomedde ku buzibu, bamama bamwe batunda myera, baani bakola ki, musomye baganda bamwe bali mu Abu Dhabi babayooza simanya biki, Abawarabu babawujja ebiwojjolo nga be babaweerera, naye mwogera Oluzungu baana mmwe. Bannange kino ekisaya ki Museveni kigwana kufa ne kiggwawo n'abantu baakyo. Kubanga njagala bagamba singa ku baana be tulina talent ze tulina, bannange yenga Uganda tuli wala nnyo. Nze obulamu bwange bwonna nkulidde Bulaaya, naye tebabalye ssente. Ene Bulaaya bagenda ne bakulimba London, ne bakulimba New York, ne bakulimba wa aga Katonda ogenda okutuukayo ne weewuunya n'okwewuunya. Ne weewuunya n'okwewuunya. Nze na communicatingako wano ne Muhoozi ne mugamba Muhoozi, aba bavubuka be mulina lwaki tetuleeta ba investors ne baleeta industries Uganda ne wabeeranga abaana bonna bavubuka be mulaba bali ku border, ng'omuntu wa border agenda oba Nakasongola oba Jinja nga mutaddewo industry n'akola n'amakinga sure nti omuntu oyo omwezi afuna emitwalo oba 5 oba 6 oba 10 oba emeka, kubanga sente it's a saturating bweti. Bwoji wadde senga wange wakaduuka
bwevayo negenda ku Kiyemba, bwevayo nejje wan Sekaya, bwevayo negende wanna Mukasa. Okitegera? Bannange wuno Namukasa akulya America, nze ndi wano Ireland. Abantu bawano tebalina magezi gali awo. Otuuke w'omuntu kati n'omugamba naddala ku bino ebiseera bya COVID-19 n'olaba omuntu n'akuteekako ekifuba obulwadde n'akugamba nti obulwadde bussa abantu. Bannange wano siriimu yatta abantu era akayaawo egundi ebwa ku boda ya Uganda natta ebyalo n'ebyalo. Ne Museveni lwaki yalookinga down? Nga ne Museveni kennyini ayinza okuba nga ne mu famire ye mulimu abantu abafa siriimu. Lwaki teyalookinga down eggwanga? Lwaki Tasso Museveni mukyalawo ye yagimanaginga? Ne lwaki ddala temwateeka antiretroviral gundi ne mubeera nga muziroolinga out? Museveni ddala kiki kyogoba mu COVID-19 ono? Njagala okukubuuza kiki kyogoba? Kiki kyogoba Museveni? Kubanga Museveni okuteba hamu bonna bawadde ssente bazimbye ebizimbe byonna tubimanyi nti gundi okuteba kirumira bonna tumanyi nti ssente zo. Naye gwe Museveni are you sure single lookinga down okipinga ono ng'olookinga down ensi okimanyi nti gwogenda okubeera affected? So Museveni tumanyi lwaki siriimu Uganda mwamufuula wakabi. Wali oyina mission gyogoba era ne mission eno wazze n'ogyogerako. Ffe Museveni, we mark your words. Ebigambo byo tutambula naawe. Ebigambo bye wayogera nga siriimu yakajja bye bigambo byoyogedde kati. Kubanga Museveni gwe always ekintu kya terrorism wakifunamu. Watutta ffe abasiraamu. Kino nkiddamu mu Uganda ekintu kya terrorism Museveni yakifunamu. Wasindika bannayuganda bannaffe bali e Somalia n'obalyako ssente zaabwe. Ne Museveni bannayuganda abo ke banaawaguza ne bayingira e Uganda. America yabatraininga ke banaawaguza. Okitegeera? So Museveni njagala wano bwe muba musharingira video eno lwaki Museveni akyataddewo lockdown ate lwaki agitadde mu Buganda? Waliwo mugundi wange yabadde embalala abantu batambula nga bwe baagala, embalala abantu bakola business nga bwe baagala, naye eri mu Kampala. Lwaki ddala lockdown eri mu Buganda wokka, eri mu Central Division? Isima kwoli kuno lockdown ekwe affectinga. Isima otambula everywhere gwe ne kafyu sebo takwatako. So njagala okuzzayo bannayuganda mu mulembe gwa Tasso nali ntegeera Tasso we yajja Museveni statement ze ya makinganga era kyovola banga yagitwala mukyala we n'agikulira naye byava mu Tasso mwenna mwabijjukira. Kati wano wenjagala musharingire video eno mutegeere Museveni in his revelation. Museveni mu bigambo bye ng'ali soba. Mulina okumanya Museveni si musajja munywa mwenge. Museveni era akugamba nti ye musajja mulunzi wante era yali azanya ne ku mupiira era akola exercises. Yavaayo wano n'abalaga exercises z'akola. Museveni ebigambo byayogera ali soba. Akugamba nti Museveni, COVID is a dangerous disease according to his scientist. Kakati tutambule mpola. Museveni bwokera kumacha n'omanya nti COVID is a dangerous disease. Ani akugambye nti it's a dangerous disease? Museveni yakugamba nti COVID kubanga tekiriyo mu Luganda bwe bulwadde obwakasooka okujja e Uganda. AIDS mwamufunira erinnya ne mumuyita siriimu. Siriimu e Tanzania babuyita ukimwe. E South Africa bayina bwe babuyita. Yes, ono COVID-19 coronavirus worldwide yagenze mu group of Genesis Book of Records. Yeba muyita eyina erinnya limu. N'Abaganda bayiyayiya radio ne bagita radio naye yabalemesezza. Museveni akugambye nti COVID is a dangerous disease.
kakati Museveni ani amugamba nti COVID-19 is a dangerous disease. Twabasomesa lwaki bwe yali China bamuyitanga COVID-19 bwe yatuuke ne bamuyita coronavirus kati aspreading nze bagiyise pandemic ebyo byonna twabibayisaamu. Kakati Museveni ye kululwe ba scientist be ba kakasa nga number 1 scientist owa Dr. we gwe yesiga ye Dr. Acheng. Dr. Acheng ye Museveni because of this obubi bwa kirwadde kino obukambwe bwe kirwadde kino Dr. Acheng mwamulabe bwe yabadde yeisa. Kati Museveni bw'avaayo omanye ye Museveni always buli kintu kyonna tayagala kwesowolayo. Chovola banga abadde webbanga eddene yasooka bwe yali alwana n'abagamba nti alwanirira mmwe. Bwe yali alwana n'akugamba the problem of Africa and the problem of Uganda is the leaders who stay there for a long time. Nti ekizibu kya Africa n'ekizibu kya Uganda be bakulembeze abafugira ebbanga eddene. Museveni bukyanga abeerawo tayogerangako kintu kituufu. Nze bukyanga mbeerawo emyaka ginaana mweme mazenga kwegamba nga ntegera ndowooza myaka giringa asatu tugamba asatu nga nkulaba Museveni tolina kigambo kye wali oyogedde kituufu. Ate always Museveni you hide behind the door. You hide toyagala kwesowolayo era bino byonna ogamba nti ba scientist nenjagala okugamba Museveni ku magezi go ge weewaana nago. Scientist tayinza kera kumacha n'akugamba nti omanyi nti omwana woyo bwonake oba abasawo abo botambula nabo abasawo abaganda ne bakugamba nti saddaako omu ku mwana wo Museveni tosobola kikola. Ne lwaki wano bwe kituuka wano nolaba ne ku Diana omanyi Diana y'omukuumira mabega kubanga Diana mutuura gimunno kati obusa osazewo obusiige Achenge era Museveni avaayo wano bw'aba ayogera ebigambo byonna bamupreparingidde yakugamba nti ba scientist akola reference ye n'ateeka ba scientist. Kati scientist bw'avaayo Dr. Acheng n'avaayo nga ali mu kadodi n'avaayo nga yeekalakaasa bw'atyo nga talina social distancing eyo gye mwerimbalimba nayo nga tayambadde na mask ebyo bye mwerimbalimba nabyo. Museveni, do you still trust those scientists? Naye nkunenya kitono nnyo. Adeline Matabaro bambi bwoba tofuna gundi zange bwoba tofuna notification zange please unfriend me oba unfollow me omale onfollowing. Kino nkiddamu ku mmwe mwenna abanda bawano atafuna notification zange please unfollow me and follow me again. So Museveni agambi kati mwalabye scientist we doctor we bwe yabadde behaving bw'okeera ku makya n'ogenda nolaba omuntu akugamba nti weegendereze sirimu naye ye bw'agenda okulya ekiwojjolo ng'agenda live nga tayambadde kapiira naawe otandika omukubamu ebituli. Kakati Museveni bw'oba otugamba nti nno obulwadde bw'ekisenyiga buno bukyamu nnyo nga Achenge ye yeeyisa bw'atyo Museveni ate awo oba weerimba. Tugenze mu maaso. On 14th of July, Uganda has 1,040 cases of COVID. Nga 14 July, Uganda yalina abalwadde b'ekirwadde kino. Abalwadde 1,000 Naye n'akugamba Museveni cases of COVID, naye n'akugamba nti out of 1,000 gundi so far abakawonawo bali 984 have recovered. Kati Museveni njagala okukubuuza according to ebyobulamu byolina e Uganda obulwadde buno bwe buba budefeatinze America nga bwegamba obulwadde buno bwe bubanga Italy mwalabanga nga babalaga emirambo naye kati temumanyi na gye gyalaga mwalinga wano CNN yabalaganga emirambo Al Jazeera nebalaga simanya biki ne kati temumanyi gye balaga era kati n'ennyonyi wano mu Europe njagala okubagamba zaggulawo
Spain je baba gamba nganti obulwadde buno bwali bwakabi nakati wane waffe ennyonyi zatandika kati Europe teri uko lockdown abantu batambula mu sana guno kubanga mu July bwe tuke no July bana aba European baba gambye haleluya omusana guba gulabiseeko kakati njagala kubabuuza gwe Museveni expertise ozijjawa kubanga mulabe Museveni we mutambulira mugundi eno je yakola nga sirimu azze je yakola nga terrorism azze jukira mu terrorism bwe yajja Museveni yagenda okulaba nga Afghanistan yagenda muli yako gundi Museveni n'atulisa bomu awe Rugogo abana Uganda ne bafa Museveni n'atandika okukwata bamaseeka baffe naguno gwakabaliwa fene mutuleboli ngambu tuli ba terrorist nenga you know deep inside you mwe na abatyping ebye nonsense wano nga mukimanye deep inside you nti terrorist number 1 gwe tuine Uganda ye Yoweri Kaguta Museveni kino nkiddamu njagala muntu nuzeemu kamera zammwe nsobola okukya approvinga mu International Criminal Court nti Museveni gwe terrorist number 1 we Uganda Ostegera. So, Museveni ojeno ogamba nti Uganda wakawonya abantu 980 mu bakumeka. Abo bowonyezza waliwo be mwatulaga Masaka. Waliwo be mwatulaga Kalangala. Edibi no byonna bidiru gwe Diana Achengo yagadde omusige B. Diana Atwine ye ali kweno mission y'abawonye. Era Diana Atwine muno yafuniddemu sente mpitirivu now she's a millionaire. Era ogambye nti olw'okuba banna Uganda okubeera nga babonye ogambye nti the success ogifunye due to the discipline and seriousness when it comes to listening to the advice of the scientists and doctors. Kati advice ya kadodi ka Achenge ke yakoze ke kawonyezza bana abantu olwenda. Achenge abantu be yagenze okumitinga kati mulaba yenna yetimbi ali mu maski. Achenge je wagenze ewammwe je wagenze okugira ayusu abantu abo wabadde otambula nabo kati mwe banna Uganda mwe abanda bawano mwe aba planning ogende Uganda. Bwe mukeda ne mulaba Achenge abantu be yasisinkanye nabo lukwaga abantu be yabadde nabo abantu abali mu kikuubo kati at the end of the day nga mukera ku machanga mugamba nga mwambala maski ate ekisinga okunyiza kino njagala kukibagamba mu sharing ne video yange eno mu abantu ba people power abantu ba people power mwe okubeera nga mutambulira mu mikululo gya Museveni wallahi this makes me sick nga mukola zi maski muzitekako badge za people power wallahi mukole ekintu kikyamu nnyo mukole ekintu kikyamu nnyo mujeko zi maski ezo temuzambala ekintu kya people power mwambale wakiri obukofiira nenye the more lwe mugenda maaso nga mukola zi press conference nga mwambadde zi maski ezo bannange mulegitimizinga existence ya COVID-19 ya Uganda cases za Museveni zino ne bwana akere ncha nazi reportinga Museveni agenda kubeera nga World Health Organization mujimanyi ye gundi number 1 corruption number 1 bino bye organization izinzi bino bye mulaba byonna bijudde abafere so abantu ba people power njagala okubasaba mulekeraawo namwe okwebuza amagezi mulekeraawo okwebuza amagezi naddala Joel nakukusindikira message ne nkugamba president wange Kyagulanyi takyayambala maski kati mwenna tusubjectinga ku musajja Kyagulanyi fenna Uganda teri COVID-19 kino nkibaddiramu era mwe mudda wano ne mupozinga nezi maski wano njagala okubagamba muba mu proving anti COVID ya Uganda jali muba mu provinga bino ebintu bya Museveni bino byagoba kubanga ngenda babulira objective na agenda ne aim ya Museveni okubeera nga akola ekintu kino mulekeraawo kwambala masks mu abantu ba people power please temunyana abangalo
wano munabala banga mwepanka wano muna abengalo mulekeraawo okwambala masks ate kino ekintu kigende ku secretariat yaffe bwe muba mukola press conference please bwe muba mukkiriziganya nange nti coronavirus taliyo president wange nasoka ne mugamba ku mmere gye yawaayo ku task team ne mugamba nti ye mmere gy'owadde ababbi oyinza otya okuwa ababbi emmere n'omanya nti omuntu mubbi wabula gwe n'omuteresa ssente zo oba omukemako ki Museveni kati njagala bagamba ne kigurupu kye bapuruvinze tebakyaswala Museveni kati yeyambudde empale kati yemutuse mavivi ebulayo katono nnyonnyonyo ddala atandike kutambula bwerere so bannayuganda naddala mu aba people power mulekeraawo kutambula every now and then nga mweyambaziza bu mask temumanyi image eno kubana ababbi beno gyeraga image eno njagala bagamba temumanyi kubanga Museveni bwe yagambye nti luno line kubo njagala wano muwulirize bulungi Halima Keri nkulamusizza bannange buli atuuka tuweeyo shares nga 5 buli atuuka tuweeyo shares nga 5 bino ebintu mbibagamba on a professional perspective bino ebintu mbibagamba on a professional perspective na demandinga press conference okuva mu people power ngeva mu wa doctor up until now temujimpanga namwe aba people power mulekeraawo ku misleading abanna Uganda tugenda kubesiga tubawo obuyinza ninjagala kubagamba temutuvugira namwe kugundi kulupanka muveeyo mubuulira abantu when it comes to kubyobulamu wano ku informal sector muvayo ne mutunnyonnyola kubyobufuzi wano muvayo ne mutunnyonnyola nene kubyobulamu muveeyo mutubuulire nubianili wano mwamuteekawo nti nno yakulira ebya entertainment mutubuulire no akulira ebyobulamu tumwochenga ebibuuzo tumwochenga ebibuuzo wano tumubriefing tumukolereze PDF tumukolereze report tumukolereze research zonna tuzikole ki tuzisharinge tuziberenga tuba equipinga kubanga Museveni temumanyi kyavuga Museveni agambye nti we are leading tugenda mu kkubo oba tugenda ku stage whereby twagala okuintroducing vaccine development, diagnosis and antiretroviral treatment. Kati eno ye agenda ya Museveni. Museveni temulowooza nti okera musinga COVID-19 gyali Uganda. Museveni abantu abasinze okufa mu COVID-19 ba myaka gye. Museveni yandibadde akeera ku makya n'agamba bannange mumanyi nti singa ekirwadde kino mu nsi yonna gye kiri nze kandeko obuyinza abantu ng'abo abalinga ba Museveni mubuuze abaana bano abakola mu bakadde babadde baba isolatinze waliwo wano kye tuyita kukun kitegeeza abantu ng'abo waliwo stages bino babadde babalimba nabyo ne muwulira mbu simanya stage 2 simanya stage 3 Museveni abadde abikopa eno Bulaaya stage ye badde ba abantu ngabo ngaba Museveni nga tebakkiriza na kubeera mu conference ngebe Museveni byabazaddaza asimanya nti agenda ku addressing eggwanga abantu ngabo nga bali under kukun mugende mu kigugulinga ekigambo ekyo kukun mu kitegeere ki mu kitabe kitegeeza ne Museveni yamanya nti coronavirus kiwani era omulaba nga addressing media nga ali serious nga ali confident nga tafa nayo kokitegera nga tafa nayo kakati laba ono Matabaalo mbwangamba mbu no vaccine is poisonous. Matabaalo, are you sure? Ate naawe oyagala mbu Jaka Kabeja wamankulamusiza tuweeyo naawe shares gundi. So Museveni agenda ye n'objective ye
ze zino drug companies. Omanya abakulembeze ng'abo ba dictators bonna mu Africa ekisinga okubabeezaawo ze zino drug companies. Drug companies zino ze mulaba zi developing eddagala ezo ebyo bikampani ebyo biri nnyo. Bikampani ebyo bibi nnyo. Hotegera kati Museveni yajja kubagamba kubanga bana abasajja baagala ku making sure nti kino ekirwadde gye kiri. Era government ezisinga zonna zipushinga okubeera ng'eki. South Africa nawulidde nti beeyongedde abantu okufa. Naye nabuuziza abantu be South Africa, Gwanda baali wano we South Africa. Njagala okukubuuza. Era ne president we South Africa nandibadde mu challenginga. Nti South Africa sirimu. South Africa sirimu ataba South Africa okusinga COVID-19. Kino nkiddamu South Africa okuva Venda paka Cape Town. Gende Kimberley. Gende Mpumalanga. Sirimu aba South Africa abayisa bubi nnyo. Naye bo lwaki tebakeera ku makya ne bagita state of emergency. Olwa sirimu. Ne Uganda same applies ku bantu be Uganda. Abaana abasinga Uganda muli balwadde. Government ya Museveni abantu abasinga bonna balwadde. Ne lwaki temwakeera ku makya ne muteekawo state of emergency. South Africa, gang violence. Gang violence. Etta abantu okusinga coronavirus. Kati njagala kubabuuza mmwe abakinaguza. Ye njagala okubabuuza obulwadde bwe bubanga bw'amaanyi nnyo butta n'abantu. Kubanga wano sirimu yali w'amaanyi nnyo. Ne batugamba nti sirimu kyabeeredde ow'amaanyi ennyo. Basooka ne bakola research ku sirimu oyo. Kyekiri kye nabagambye kye tuyita risk assessment. Mu health and safety tuyina kye tuyita risk assessment. Risk assessing sirimu ono. Ne bakugamba nti singa oyambala akapiira. Basooka ne babagamba mu abasirimu nti singa bodda mu sexual transmitted diseases mu Buwarabu teziriyo. Kino nkiddamu ezenziku bisimanya byani ebyo byonna bikutwala tugende abasajja abasinga okukwatibwa ebyo enzikuziku ebyo biki bantu abatali circumcised. Kino nkiddamu omukyala gwandaba wano bw'oba olina bbaawo nga tebamusakamusayizinganga nga tebamutayirira mind you mu abakyala mu abantu abatali basiraamu mu abeefuula nti nno kiki mugenda ne mwekubya yaka ne mugamba mbu okutayirirwa kw'abasiraamu okutayirira si kw'abasiraamu bamasayi babatayirira. Nigeria abantu abali local abantu bedda baali bagezi nnyo. Omuntu asinga okufuna sexual transmitted diseases ye muntu atali mutayirire. Ekyo nja kujja nkibasomese. Kubanga abasajja ffe mujje mulengere bwe tugenda nga tuli ekiwojjolo. Bwe tuba tuli ekiwojjolo. Agundi ya feno. Smart wire ya feno mujje mugirabe ina pipe eno. Njagala wano musharinge video naddala mmwe bannyina ffe mmwe abali mu Buwarabu. Mwina baganda bamwe, mwina bakazi basajja bamwe Uganda gundi nkulamusizza. Bw'obeera n'omusajja nga si mu circumcising mujje mugenderere obulwadde businga nnyo okukwata abakazi than abakyala. Kubanga ffe abasajja tubayiwa mu buyiyi. Ffe abasajja mubuleeta bw'obeebaka n'omukazi atali musira atali ayina sirimu abuleeta buleesi. Kati bw'ova mukyala bw'oba toli mutayirire kana akaliba kano bwe kajja ne keebikka kana akalwadde kastrugglinga okubeera nga kayingira mu pipe eno. Jjukira pipe eno yeggulawo ddi. Guno gugenda kubeera mu somonzi gye mbasomese. Pipe y'omusajja yeggulawo omusajja bw'atuuka ekiseera n'amala. Bw'amala okumala pipe eyo nga yeggala bwe bbu
atayinza okumala ngate akawuka ako tekali active. So mbegayiridde mmwe mwenna abakyala nga mulina abasajja bammwe mugende Uganda ate kiri very simple. Va wane waffe Ireland bali bakatuliki nnyo baagana n'okusakamusayizinga abaana baffe tubatwala UK. Mwe abakyala bali e UK mubeere nga musakamusayizinga abaana bammwe. Kiyamba ku buyonjo, kiyamba ne ku ndwadde. Kino njagala kukibagamba mwenna mukiyige. Bw'oba oyina omwami nga si musakamusayizinge mugambe agende e Uganda kyangu kati bakuba n'empiso n'osanyalala akakaliba kawona mangu. Okisegeera? So bwe muba mwesakamusayizinga then ekyo mukimaze. So kukino ekya virus kino mbagambye singa obulwadde buno bubadde imminent ng'obulwadde bw'amaanyi nnyo wandibadde abasajja bano batuula wansi ba dokita ne baresearchinga ne bakola research ne bagamba nti omanyi nti obulwadde buno nga busse abantu baffe. Abamerika bano njagala obbagamba Uganda awo ne bakeera ku makya ne batta Omumerika omu ku street. Amerika eyinza okusalako Uganda yonna. Kino nkiddamu. Uganda awo e Kampala ne bageza batta Omumerika omu. Amerika eyinza okudeployinga abasirikale okuva e Nairobi ne baleeta awo. Nene muwulira mbu Abamerika baafa mitwalo na mitwalo. Gwe Omumerika olowooza akkiriza bw'ati omuntu waafe. So ba doctors bandibadde batuula ne bakola research ne bagamba okay kati katujje ne drug yino. Nene bakeera ku makya ne bakugamba nti okwewala ekirwadde kino mbu mwetegeke emimwa, mbu mwesibe emimwa, mbu mwambale ne gloves, mbu mukole kitemwe yasimula ebyo bya Museveni byagamba, mbu simanya temukola biki. Nolabanga ebintu bya kisiru nnyo. Yabuzabuza nabyo. Kati bye bino Museveni byalokingidde ki? Byalokingidde eggwanga. Museveni I can challenge you on this. Sumulule eggwanga abantu batandika okukola. Museveni abantu abali mu kikuubo as I'm talking to you. Tewaliwo n'ebyo bitumita bigundi byammwe byekubuyamu yaka. Museveni bana abazungu balina kye baagala okuyisaawo. Sumulula abantu baffe bakole otherwise. Abantu Museveni ate during COVID-19 twabayitanga mmwe mwenna nga mujja kuno kojja convince me to join people power. Kojja kakati wasuubula emaali evudde China. Wasuubula emaali evudde Take. Wakola ki? Mwenna babbala mu wano mubadde mukoza mutegese ebivulu kuva ku Easter mwafiirwa Idi nebatta kati ne Christmas nayo mugenda kugifiirwa. Tubayita bannange mujje tujjeko omusajja nga mugamba convince me kakati ebintu byammwe kabivundire mu matu. Twalabye wano nga mulaajana. Mugenzo okugulawo ebintu bye mwasuubula ebya China ebya fake byonna byatalaggadda. Katubagamba mu voting government mulubere emabega wa government egenda okuproducing ebintu. Why do you need to go to China? Kiki kibetaagisa okugenda China? Nge Uganda tusobola okukola buli kimu kyonna. Uganda ne sukaali temukyalina byuma bikola sukaali. So Museveni kyagoba nga njagala concludinga. Museveni ye kyagoba ayagala bana abasajja baleete factory batandika okukola eddagala nga ligenda mu Middle East nga ligenda kubanga ndaba mu Middle East abantu be yata abantu abatategeera abantu bababonyabonya timulowooza nti mu abantu be Uganda mwe mubonaabona mwekka bw'otuuka ezo za Ivory Coast simanya ziwa basibya abantu obutakola bo olw'okuba balina ssente. So bana Uganda mbagambye Museveni kyagoba ayagala kubeera nga aleeta abantu bano batandika okubeera nga bakolerayo ebidagala byabwe ebyo babitwalewa. Museveni I challenge you mudda wano ne muvuma Bobi Wine buyanywanje ng'enjaga naye enjaga Museveni waleeta Abayisirayiri bali mu kugirima enjaga era naawe Museveni nkuwa advice ku bulwadde obukuluma namwe mwenna abandaba bw'oba olina access genda okwate ebikola by'enjaga obifumbe bw'omala okubifumba bijjeemu aga amazzi kateeke funa ekikopo kimu oba eglaasi emu oteekemu kahane katono oteekemu omubisi gw'enjuki ogunywe
obinyo ekikopo kimu onyo ekikopo kimu kumakya ekikopo kimweka mutuntu ekikopo kimweka ungezi bannange cannabis is the best medication ne bano ba drug companies bano ba Pfizer banibo tebaagala njaga lwakuba bajjako bi chemicals bino bi chemicals bye batukolera chovola banga bajja mu Africa ne bakugamba mbusimanya life expectancy oyinza otyo okungamba mbunja kuwangala mu nsi emyaka 4 mumeka nga go wantonda kubanga bi chemicals bino bye batuteekamu bi chemicals bino bye batuteekamu chovola babbe bayine ebisera byabyo bannange bana abasajja baagala tu programming ngange mmotoka bwojijja wano n'omanya nti bweva wano negende Masaka ewaffe Masaka bwogiteekamu lita 2 lita 2 tegasobola kutuusa wa Mbalala lita 2 tegasobola kutuusa Kaliisizo be bana abasajja abazungu engeri gye batutwalamu so Museveni baafuna bana abasajja baabwe ba Museveni era betutegendereze nnyo Museveni ono kubanga Kyagulanyi agenda kubeera very strict Kyagulanyi ayagala buli kimu kirikomewo nga bwe kyali mbakisaba mwenna abalaba video yange eno abali e Uganda bw'oba owulira obulwadde nga bukuluma please tomira Panado nze ndi wano nkaaba era mbona ngamba singa nfuna enjaga eyo fumba enjaga nga mmwe Uganda bemumanyi bwe twalina guno omujaja ogiteeke mazzi amazzi ago begafuuka green gajjeeko gawoze teekamu ekigundi kyaki ekijiiko ky'omubisi onywe ku makya girasi emu baganda bammwe bajjajjammwe bonna abalwadde mubeere nga mubateeka ku treatment ya cannabis mu America bagirigalizinga Canada bagirigalizinga njagala obba bugamba mu Jamaica mulaba abajamaica teri mu Jamaica alwala stroke teri mu Jamaica alwala dementia so mbegayirira nnyo bannange eyo one of the best herb je tulina mu nsi yonna va kuba n'abaana abagismokinga ne baji exceedinga ekintu kyonna bw'okye exceedinga ekintu kyonna bw'okya abusinga endinga up nga kikyamu so njagala mugende gwa ina essimu wano genda ogugulinge advantage of taking cannabis wano cannabis wano gwe bamaze okukola abayisirayiri bali Uganda bali ma cannabis chovola banga Museveni kati nemba se yafe yakwasa abayisirayiri bali e Uganda bali emiyembe jo gigendinga up wano giri wano mu Europe abayisirayiri bali e Uganda abayisirayiri bawangala osegera n'ogwo omululuuza nagwo ddagala ly'amaanyi nnyo tebanalikolako research nesinga abazungu banalikolako research ne the very first thing bannange cannabis naddala nga mmwe njagala obbagamba ensi eno yakyukamu bw'owuliranga munnayuganda owuliranga olwadde bisenyiga bikuli bubi please fumbe enniimu fumbe entangawuuzi teekamu galiki sekula binywe togenda mu ddwaliro bw'onaagenda mu ddwaliro bajja kuttira bwereere okitegeera bw'onaagenda mu ddwaliro bajja kuttira bwereere ate bannange n'ekirala mwe baganda bange abali wano e Europe tulya nnyo processed food abaganda bange mmwe abali e Europe wano ne Uganda kati bituuse e Uganda temwagala kufumba mmere mulya nnyo processed food yene mmere eyo mikebe please bw'olya emmere eyo funako time wakiritambulako mulekeraawo bannange mmwe naddala mmwe abakyala mulekeraawo okubeeraawo nga mugamba mbu kaweeyeruse weekuba empiso ezo ssente z'omalanga weekuba empiso bannange obweru bwo si buli mweru nti mulungi bannange nze bampita kojja omugezi nze kojja wa internet wano bw'oba olina ekizibu kyo jangu onneebuuzeeko tujja bino ebintu tebyetaagisa kusoma nze kojja omugezi research center yange gye nnyina wano ewaka young equipping nze gwe mulaba wano nyinza okuba nga nyina obulwadde obunnuma
nenga through exercises I have proved bwondaba mwabanjerega mbundi musajja mukadde I got guarantee you bwe baba waliwo omwana wa myaka 27 akola byenkola njagala I can guarantee you mwabanvuma mundaba ne I can guarantee you at this age ngondaba nchafaana bwenti I can guarantee you it's because na embarking on good activities mulekerawo abakyalo okwesiba ebiwaani naddala mu abali e Uganda mulekerawo okuteekako zino enjala eziri fake mukole ebintu byammwe nga muli nakyo mulekerawo gendeyo mbiwojjolo wansi mbu muteekayo ebintu ebiri nakyo bannange Uganda twayinanga basenga nga bw'owuliranga ekintu ki oluguudo lugezze nga bakuwa amazzi ng'ogenda oyina amazzi g'onaaba namwe abasajja mulekerawo okutuuka obutuusi mu makazi ne mumaliriza maamangu ng'emikolo teginnajja egyo emisomo gyonna tujja kujja nagyo katumale okwambala engule kubanga abakyala bammwe mubaleka mulooko kyovola omukyala wammwe ajja kudduka agende ku mupakasi abasajja naddala mmwe munywa nnyo ebintu ebiwoomerera abasajja b'e Uganda mwagala nnyo kasukaali mbu kanoge kasukaali kanoge oyo sukaali anoga akwonoona sexual performance yo eyonooneka bwe muvaawo temwagala ku exercisinga omusajja alina olubuto nga Pastor Mondo ebyo byaggwawo byali byadda bya mububutu seseseko kati abasajja be baagala basajja nga tolina lubuto ng'olinga kojja omugezi okitegeera abakyala mulekeraawo ebintu bye China mulekeraawo simanya kana akaviiri kange ffe tetwegomba nviiri twegomba ngalabi engalabi gye twagala ate abasajja gye mugenderere ffe abasajja balina emyaka gino twagala nnyo abakazi abagenda otukola ki otugattako nze kojja omugezi nabagamba wano nti nnoonya mukazi wakubiri ninjagala omukazi agenda okujja ne ideas kojja tukoze tutya tuinvestinzeewa saagala mukazi ajja ngambe munguliraayo akaviiri nattamu omukazi ansaba ekyo kyo njagala nkibagambe abakazi mubeere financially viable financially independent ng'omusajja bw'omukwana bwe mugenda wali e Uganda mugenze akututeko out ng'ojjayo waletiyo mwesasulire naye yeesasulire bw'obeera financially independent bannange n'omusajja agenda kukuwa ekitiibwa naye bino ebye Uganda bye mukola n'ogenda okulaba mbu oli yanobye mu baamukasuse mu nnyumba ebweru fulaati bwe mugiyingira musasule deposit mwenna enju bwe mugitandika muzimbe mwenna bwe mwawukana mugabanyire wakati mugambe nti omanyi kino bwekiti ne bwekiti ne bwekiti bannange ndandaze nnyo naye nnyina ebigambo bingi nnyo ebyokubagamba bino byonna bijja mu Kyagulanyi kyatugambye kwe kwebeereramu Kyagulanyi oyo omukyala afumba ewuwe oyo omukyala gwe muba mujjako naddala mu abakyala abawagira people power Kyagulanyi gwe muba mujjako omukyala Babi Kyagulanyi oyo omukyala oyo ava wala nnyo eyo famire ye ina background yajja e Kampala nga azze lwa kizibu ne yeebeereramu n'afuna omusajja omuyaaye kati gwe omukyala ndaba wano kiki kye weenyumirizaamu ku musajja gw'olina muze ekigwe wamuggyako kubanga njagala obbagamba bakazi mmwe bwe mutukwata ne muteeka mu magulu gammwe ago abasajja ne bw'oba afoona n'otya n'oyo erweru oyo gwe mulaba erweru oyo gwe mulaba nti waakabi nnyo n'oyo Saabiiti gwe mulaba ne Muhoozi naye ayina tayimu gy'atuuka omukyala n'amukwata n'amuteeka mu fix n'amwogeza oluzungu n'amukola buli kimu kyonna so mu abakyala muyina upper hand so omukyala gw'olina omwami gw'olina akugasseeko ki bwe twambala engule ye mukyala gw'oyagala okugenda naye nga twambadde engule mu Uganda empya omukyala gw'olina akusaba essimu n'akusaba enviiri n'akusaba ki omwami gw'olina n'akusaba kino yoyo gw'oyagala tugende naye mu nsi ensuubize omwami gw'olina bannange obufumbo its commitment bannange nnoonya Ssenga Kaduuka njagala tukwatagane naye tukolenga puroguramu wano nze nja kubeeranga ku sayidi y'abasajja ye Ssenga ajja kubeeranga ku sayidi y'abakyala
tubeere nga tuwasiganya. Mulina bino bye mugamba mu abasajja be Uganda, bw'ova gy'ovudde n'otuula mu ntebe, omukyala ne yeetala n'agenda up and down, n'akuleetera juice, n'akuleetera biki, okisegera, n'etutuuka eri mu kiwojjolo n'omukwakuliza. Ebyo abasajja be Uganda ebyo mulina okubikomya. Guno omulembe gwa Kyagulanyi gugenda kuwa abakyala mugenda kubeera bakabi nnyo. Era bw'oba oli kuno ng'oli mukyala, please weekonyere ku kaimoji, nkulengera awo. Abakyala mwekonyere ku kaimoji awo. So njagala kumaliriza nga mbagamba, abakyala mwenna mbagala